nga mwecho muli muche tuita buganda tuto ruwako ebintu byonna bitwako na mundagano yuluenda nedda kata no mweta eyo buganda Adi cheta kiso kutese vitu vino mparamini. Atechi obumbi wa chetesa hako. Chengapa batabani bangeba nubaba. Mbaba mparamini. Mwajia mchikemu. Kemualu anakana pili mbatulone. Baba balonzi. Kadi. Omuja obumbi ya kusema yoku mkutiku. Gugu. Mpuliza. Ewe vitu ya kora kumulembe museveni. Ewe lalu wali kena. Bibili jina chini. Gabisa anyeo. Gabisa anyeo. Hali msefe ni hainzo kuleko musika mpana na Musika sewo Hizo kuleko musika mpana na Mugambi Na tukumuli nyake ndana Evita ote vienka na kana Mazima Neka jumpete mara nyumba Kati nawe ndowe wasi Kumanga kuma mayanjo mpangise Mpulia Ojiolami Chochosi kakatona Yetuwe siya Nizabu mpanga watu nolila Katona kwenesi kaya ka Olina obugumu mu Katonda. Kyekyo eyatuwa eggwanga Buganda. Ati Qur'an etugambye nti Mukama Katonda ali wamu n'abo abali asaamanyizibwa. Amina. Sibwe bakwe. Shobana ataonekera kalimbe. Kizibu. Mukama Katonda oyo atalya nguzi. Waba ekigambo ekyo nga kiva mu ye. Mu kitabo ekitukuvu. Kala bali azamanyizibwa ali wamu naffe. Nira gamba tika ali azamanyi ali azamanyi. Mute. Nani babbe. Nebo aliko w'okunyaga. Awo batandikira naye okumunyaga. Babitwale. Ekirungi tikwati waliwo kigaali. Kijja kulugusa byalo byaffe. Tubisange n'ekyo libiyiseewo bigenze mu South Sudan. Aja ani abba ettaka. Abba ettaka. Be baba akwasibwa obuyinza. Obukulembere gwanga lino n'okugabana obuvunaanyizibwa obw'ebitongole ebyenjawulo batandikira mubitongole kaakati bagenze okuva mubitongole nsaba okanziriremu ababba ettaka be bano betukwasizza obuki obuvunaanyizibwa obuvunaanyizibwa bayingiddeyo ne bagenda ne bafutandika okufuukuuza ne bakola batya awesitekedde bulungi ne batandika okufuukuuza okunoonya ettaka gino lyali ono alirudda wa lyo lyabaki lyatwa ne balinoonya ne balirinda nga tebalina kukubalira bakaali kaayanira ne batandika okubikubako ebyapa ye Museveni mu kutaasa bw'abadde ayagala kutaasa baana b'abantu ayise buyisa ddikuli nga yaamini nti ettaka ndiggyewo Tateesa bw'aba awuliranga ayagala nnyo okubayamba akole ddikuli kulagira kiragiro ekitaddibwamu nti nze mbataasizza lumu takanditutte Museveni ndagidde Pawulo agambye bw'ogendanga mu Efeso gw'Omuyudaaya weeyise nga mu Efeso mpulira bw'ogenda mu Bagalatiya gw'Omuyudaaya weeyise nga Bagalatiya bw'ogenda mu Basuuli weeyise ng'Omusuuli Olina mbuuza nti ekigendererwa ki olyoke bakusembeze. Kubanga bobo gwe kati gaza mu Isirayiri. Gaza mu Isirayiri nga obyogerera mu Bafirisuuti. Bajja kutemula. Weeyise nga bo. Bo. Gye kikwera. Asaze nsero n'ayingira e Buganda. Kyabaga tuyo musajja wa Kabaka. Balyoke bakusembeze. Kye kiri. Bwe bagamba tuyo musajja wa Kabaka. Nange nali musajja wa Kabaka. Mazima. Nkutegedde bulungi. Kakati yaagi. Emabega eyo nga batemaatema ettaka lino. Ne mukutandika oddigabanya. Nawulirako abakungu abantu obuntu abaaweebwa ettaka. Eryabwe lyeririwa. Tulinawo abaali abagundivu mu biseera ebyo. Ne bagamba nti nabo baaweebwa ettaka. Ebalimuwa nga lirye. Biseera ebyo waakusooka kutandikira ku nze. Jjajjange baamuwasa wa balozi munaana yali musolooza wa musolo e Karagwe. Akoma okusoloozaayo mu mwaka 1809 ng'entalo z'eddiini zibaluse. Abaganda abasira baddukidde kijungute era bwe yatuusa omusolo ng'ategeeza ekitiibwa Katikkiro Kaggwa nti Mukama wange omusolo gwa Ssaabasajja gugwo nakino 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 nakino. Kandi abagatano oze osanze abaganda abo
abasiraamu badduse bagenze ebunyolo kiwali tukubatize tukwogere n'ogwami n'agamba oweekitiibwa gwe eddiini bwezajja osala okusoma kingereza mpulira nze eddiini bwezajja nasala okugenda kusoma kiwadi mpulira obanga bagenze lwa buwadi bwa busiraamu nange ngenze nabaka abasajja bakumi asatu abamuwerekeranga ne bagenda ekijungute mpulira okiraba nkulaba entalo ne baziwangula olutalo bwe luggwa mu kyenda mu ebiri lukumi mu lunaana kyenda mu ebiri so sikulu lukumi mu lwenda kyenda mu ebiri lukumi mu lunaana kyenda mu ebiri waayita emyaka munaana tandika ebyapa ebyensubira byatandika kufuluma mwaka lukumi mu lwenda mu kkumi n'esatu aibuzi yali saveni mukulu kale nno kiri nga teriyayingira namibwa ttaka namibwa kibanja kubano banatwanda bona babanje n'abalungi abalimu babeera bababeezaamu namuntu kambuze ati mukaseera ako nga waliwo akaayana ate nga abona okaayana naani era okaayanira ku nsonga z'ettaka abantu ate luli bamala okufuna ettaka ng'afunye ettaka yayeenoonyeza abantu abalalimira ku ttaka libamuweeko ku busuulu nga wafuna ettaka ate yasinza yabayita bajje kitegeeza nga tewali muntu yena ayinza kkayanaberangawo nti bansinza haja engeri gyokinyonyodde mpulira nga kiri organized kaakati olwo tusembera tujja tusembera haji kankuleete ku nkaayana z'ettaka kubanga eyo yonna gye nkuyisizza noonya amagezi ganjawulo gannyonnyola nkaayana ziriwo zivaawa mazima ddala olwo tuzze ebiseera ebyo amateeka agafuga ettaka gaali gatya ngewiigali mpulira era etteeka erisembayo lyogera kuwa ettaka n'ekibanja mwaka gwa 1928 era nga ligamba andi kugambye ettaka baali kubakuba mwaka wa 1913 golowooza okuba buganda sikwamawerozi omutwalo gumu mukenda nga ozikubira wiiki kyatwala akaseera akawangu era lyagwekerere nga mugwasatu mumukaaga gwegiti eyo mpulira kaakati gwe asenze afunye ettaka gwonoonya abasenzeebo kaakati ate awo obanga nannyini ttaka yaleeta abanaasengako ate olwo ate abalwana be balwa bw'abasenzaako bawa busuulu n'ebujjo era yali emaze okuteekebwa namuki ne mudagaano muteekere eri 28 nkutegedde nti ana anaafunanga ekibanja n'amala awa busuulu bwe siringi 8 n'ekitundu ekibanja ekyo kijja kubanga kyalubeerera era nga kyansikirano mpulira okiwulira nsenzeza abantu yenna jja ku kitange aji nadduli negamba nti kaaka ka juniya wali namukwaya ne famire ye wali mukkiriza okusenga nti tusenze munampanga omunaana n'ekitundu nti ye kikale okubaawo kwammwe akuba tikiti ze eza busuulu n'ebujo ng'azibawa naye kasitoba nga toviolatinze etteeka eryo ekibanja kyo kiba kyalubeerera kwegambe kitegeeza nti ekibanja n'ettaka singanga ensasuligano ebaddewo tekiri kakikwatako nsobola n'okisikiza omulala anti kugambe kyasikirano mazima ng'otolaba bajjajjaffe baziikanga abafuba bwe ku bibanja byabwe kituufu walowoddeko emabega erina bagamba nti otuziika mufu ku ttaka lyange bize ebbala abayita abategeere mpulira olwo byonna mbirabye tewaliwo nkaayana sina wenjirabaawo nsasudde busuulu wange ate nekugendamu n'akakuloozi kano nti nannyini ttaka baana ayagalanga ekibanja kya kaaka ka musajja we ng'alina kyayagala okukolerawo anaakolanga bino okukigula by cash okuwangisa ne mukama we n'amuwa ekibanja kye ekyawa ekyegindi
ofuna mhm o chiri ekibade ekyo ekyamukamawe ekivuke ekiche mhm ekibade ekiche na ga ga government nanyire takalacheza mpolira ye pa engulana ya mirundi ebeka ebiri ebiri mpolira awa bajita akayana aha iyo wali wente katika ni wangu bade wansenza eh era bano bana basudde busuru bali kubakweka nsamu kuwa kwagala kubba buga bebanyigiriza buganda legano kubwao kakati kokwe wakati oo kaloke kugabi ha abaganda toyinga kuba wangura ngaba kyali nettaka bwajja katika protika kale wawe kwanga takali abugiriri ya bay zaga matu wanoche ya bilioni ya mune ekino nubwa bilioni lage na kandi kokola business uji basura di chungula banga ya gara kuja chikaka atubileyo wali te wali wopu te wali haba mbiba wanga waku mganya ndeka na majanja nenda wakoba atulense le misa angu miaka jana na atano ujaba tuwa batiba kubwa kubibanyi ejetaka ejetaka ejali tejigwa mkwana na atano kandikira kubanga itaka ya jari mbiyo bajaba kubanga basa mbire niku na yato lage bimaruwa enamu koti jari ya wizitia atomo mbujaza manji kwe taka mwasanga na kumisango mbabu abami na abami abaya kukupole ili abanda abo mpulia so si kukaba basa enzo kechari uo kusegula msegu waa hati mjegali jimisanga ajibu kitake ya limu na mzi wali batte wawuli ya ta na hiki kitao ya lamu lemirangu kitao ya kakakunyola ya abimpa atese mujana na dine karamo batuwa zibazara na mwibi mpulida hii mpulida tewapigeni la watu wana wakia pesosi uomu la muzi uomu la muzi mpulida kutake diyaji wana njini mbulavye aji chima ya kuhuza nja ulire usuru na mvujo mvujo na usuru kati mvujo ejibwa kwa hicho chogo kwa zeche chita mvujia unibika suri ijajaru muwe mbaso ya tuwamu itaka wane chifudu kati yesoyo mundu kaku ya linyo mbele ya haba hindi waji itanga hii chifudu mpulida wakula mtuwa kati waji ita chifudu Mungana na hali itagwa hiyo. Kuteke diyaji. Kakati echu. Nga kukulike chipimo chowa. Chowa mukabau. Nga kutwani kuhisemu waka kwa mbele. Kuteke diyaji. Kukamba mwenchigira ya gira nyano kuchitegira kwa .com. Nagule simi yangi. Nyengula ni data wangi ye OTT mvujo ye OTT wempayo wa government sobroko za sasimu yangu obulunji kare OTT wetaka yusiri mvujo busuru wachi nyonyo debulunji nechitegele kika haji kankulete ye dala tusembele wano ebebyo nabize haji ebitu ino vitegele anya betaka echi bataka kino nokukaya nokubetaka au katugende okatuno ndoza nategera anya betaka yoke kutwala ate mu government je tanisa okufuna olukuju kujjo lutwala aje anya betaka abetaka beba bakwa sibubuyinza obukulembere gwanga lino nokugabana obuvunanyizibwa obw'ebitongole ebyenjawulo batandikira mbitongole aji kakati bagenze okubwa mbitongole nsabu kanziriremu ababba ettaka bebano betukwasizza obuki obuvunanyizibwa bayingiddeyo ne bagenda ne bafutandika okufuukuuza ne bakola batya awesitegedde bulungi ne batandika okufuukuuza okunoonya ettaka jino liani, unaliruda wa, nuliabachi, nuliakwa nebali nonyo, nebali nina, katiba ina kukubatiza wakari kanya nina nebatani kondi kubakebi hapa kakati ngena mbuuza chuguwai mwotula kuchapa changichi, nuchangia jangu bachi kubalukumo inabili gwate gwe ono gwe ania kuwe, nafu abili mwena gwe kakati ania kona transfer wano ujienkaga mujensabu kati ya uhaji mkutokete office zinu mwemuvude wawunyazibu itaka wawunyazibu itaka hakati nebuja
ni wajia wo ekintu kyempulira kifuuse ensonga abasenze abasenze kisisaula mpulira ebigambo nga bisatu ani ja kunyamba byatu byawule sikuota obawe baye musenze netuulira sikuota netuulira owekibanja n'owettaka Direct translation ni yoruzungu mu Uganda mulimu soiro owner ne landi owner owe kibanja no wetaka byebiki yaye owe kibanja abatalina kyapa kya kibanja ekyo ekyali batenge ekyapa kye yetikiti ye ya busuwe mukakasa ati awawe okay kutegedde nanyini taka aba ne kyapa kye taka eryo iranga kiraga ne nsalo zettaka eddala eryabo balinanaganye mpulira ettaka lyago ndirisimba ku lyagundi eryago ndirisimba ku lyagundi awo abateeka okuba nga balina ebyapa kati agi waliyo ne lina ettaka ery'ennaku zino ery esteeti ti omuntu agula olusozi lulamba buli omu n'amuwa ekyapa yagula ttaka yakugwa baaliguzeeko mpulira yinza okuba kati ngazizenga nti sikwa baluza ag'ettaano zennyina ne mpita property master ekirungi ate okuwanga tekuli bantu ne ngula property master najja n'akigula ye n'amanya nti buli poloti eteeka okuba ataano ku kikumi n'aleeta ba physical planners ne bateekateeka ekibuga ekyo nga bwe kinaafaanana oba estate eyo nga bw'eneebeera ne bateekamu enguudo oziraba ne bayita surveyor yakola ebyo n'akuba ebyapa ebyo kinene ploti namba gundi ne gundi ezitunde ku lugundo gundi ploti gundi ne gundi zitunde ku lugundo gundi ploti gundi ne gundi zitunde ku lugundo gundi n'ayisaamu amasanyalaze n'amazzi mpulira yes nkutegedde bulungi kakati okinyonyodde bulungi kubanze mbadde mpulira ekyapa naye ekyapa kinene ate waliwo bino ebyapabatemyemu esitaakoleseyo akalala kasikuota sikuota oyo bamuyitamu sitami ye yajja nga talina amuwadde ngeyajjawo atya ati ye yamanyi yava buveeri kakati oli wano oyina ettaka lye Masaka oyina ettaka lye Bugerere ka omu ku wotumanyi n'agenda atandikiza mpolampola ng'ali mu kuki kutaka lyo era nomubuuza nti ettaka lyange neyaya kuguza ekibanja kino yaani kubanga bibanja ebyo babigabanga naye nga bitundwa butundwa mpulira oli bwamala okukigulakibaga nti yeretawereti n'asitabawo mpulira bebasikuota abo nabo mbategedde waliwo obwetaavu bwonna haaji obwa gavumenti okweddiza ettaka olina woolaba obwetaavu bwonna obwabali mu buyinza okubanga bebafuga ettaka kakati abali mu buyinza mu kifo ky'okulongoosa ate be batuyise emabega ne basindika baganda baabwe nga bobalaba poliisi nejja n'amagye ne gawamba ettaka ly'abantu n'olaba omukazi wa myaka 80 wazaalirwa ttaka lya kitaawe ate ono yagamba nti bakinguza n'omugati yakuguza yafedde yakuguza ebyo babireeta eno okubireeta eno babireeseyo okugamba abantu bamanye nti ettaka bbi naye nga bano bebasomesa fo tubasinga okutegeera ebintu ebyo mpulira gwe gavumenti Museveni yagamba nti yalemererwa okufufugaza poliisi eyo obutalumba nambagende ngambye kyabayisayo bamukwate bakakwata bameka mpulira eno ebigambo byoba yakava ku lediyo ate ne baleeta ebino ng'akola abasirikale bebagira ki bebakoona ebintu mpulira ebiga muntu yayo bino endeeta olirima kugamba nti basingola abantu olw'empaka eyo pulaani ya gavumenti pulaani ya Museveni mpulira kogirabira ki Museveni mumanyi toyinza kukola kigootanya gavumenti enaakulekayo mpulira abasirikale bakwata enkya neggulu nebagoba bali nebakuba bano nebatema ebisuku Museveni gwomanyi bwewaba waliwo ekiyimiridde mu buyinza bwe akigyawo mangu so bwolaba ekyubanga abaamanyi kyeyetulokeze mpulira ekyo twakisoma ddala mugabulira mu nsiko nti bannansi ye gavumenti bebakugwamu ge gavumenti egenze ganaamagye eyo bodyguard mpulira
Nesu kwa isigamide. Mpuliza. Nokeza nolaba yu. Kasa. Ame kamanda wa polisi. Mtutumita. Yuguni. Aha. Chigamu chizere. IGP. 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 Na asula yonga. Mbile mende nga wade chena kiru. Tasula yu. DP sewe chitundu. Na asula yu. Nga alamedwe chena kiru. Mpuliza. Kutula bakulimba. Ako babadde bagalaka kozesanga kazanyo ako okukyayisa ne bannansi bagoberere gavumenti etwala ettaka kuba n'obuvunaanyizibwa kubanga gavumenti gw'okimanyi ekigireeta ekigiryagaza okimanyi igulu akyomala gamankuukira kwekyo mpulira gavumenti kyokka ate kyewunisaagi gavumenti ekigambo kijja nekibuzaabuzaabu gavumenti baba bantu igwe nawe Kitegeeza olukujjukujju lw'okutwala ettaka luli mu bantu abatunu gamba diri mu abo in whom the authority lies obuyinza ababukutte kati abo bebaagala okutwala ettaka nkutegedde bulungi era ngenda kuleeta ekibuuzo kwekyo ng'ekimu aji lwaki gavumenti yagala kutwala ttaka lya Buganda kakati njagala nkubuulire amasomero ogalaba mu Kampala omu galaba amalungi zaakedi ennene ennungi ofuna nziraba bavudde ewaabwe gye bavudde babizimbye wano lwaki wano Buganda eri maketebo olira era bogula ploti ya wano bogigula eggulu bogigula ekasese edda ssebo byawukana Chichi, which brings the barriers, barriers to Luzezo. Enya ukana mumiwendo. Enkulayensi. Enkulsa yabyo. Ile wano wano. Chiri kibati kani. Mburi chiri kibati kani. Mburi da. Kakati mwakwati kwa madunga abu. Yadi agadu kurama anga Buganda yona. Ajeza. Madu. Nyinga kujakabinji. Ujake kwa kajama no mungi ringe. Tujukira kwa ne babiga bwa kulusana ne bora ne bobeti kamya ngachali akora bila Kampala romwe ejo romwe mpulira ba muitam ngatabagala kombi ya okutesa kino nga abaganda bachale kana ekibuga kya Mengo tebachiza mpulira Mengo municipality batwe bungula bwe bunguruzi era okunulira okulaba Olaba n'obubuga obulala buba wadde city. Gatoliza. Waliwo ekibuga. Ekirayina na edukuota. Weza kutula. Naye nga kyo bakiwa city status. Naye. Essaza lya Busiro. Mwe muli ekitebe kya. Wakiso. Teberezo okuba kutano wano kukuki kutano wano ekawempe egombolola yekawempe we yali ekoma nga ate eneddako yennabweru naye okuba awo batundira emmere enyo okudde nojja odda paka Matugga oyonna nasala munisipalite kituufu Naba n'obupande n'obupande singa nnyo bulabira ku besimbyo naye ngeraageranyiza ekyo ondage ku butawuli obwo bulala bwe bagenze bawa municipality obusinga ekyo obwenkana n'ekyo tunulira nansala ekawa omujja wali ku lubigi n'ojja omutuuse ewakiso Ita mukayu Yesu amala kayunga gwe wakiso mu town au una uno yuna naluvule yolengera kibuga ayo si city municipality nengere Matugga wawa kali ali gabibyo ali anyate katike ati kasaba tulinyeke ekigere kakati gwe gufusa omulyo Mpulira. Kakati mokunulire chibuka chichigendo ukuja. Oma yeba chaba natu ndapuroti. Mpulira. Baganda. Mpulira. Sosika wame.
Kwa chibuga wikisembele, takali ya wenga njinja, njisema atema mu kwanga waka mati, taka chibuga wichi ingina mchibaji achu mutakali kezi automatically, kato kuhizo bukendo odilami lile take ili bukendo kutabu ya kuprinciples za city wabu za town council wafuna kakati kampale sikuwa malo ze kumilepili zini mundagane uruenda mbezibu wa kutuna wani kakati wakenda wame nyamu ni kayu wani kazimba kakati wekali mzibane jita nkula kulana inkula kulana jingamba hati guwao bono jitu ono jongelevi ya kabili nanga mkampalo umu chara wambu poroji uzimba mzibu buja kubange chibuka chikuza neema furumego ilu chibuka chibachani chafwe mpulida chabaya gala kunyakeko itakariyedze ikitekeke ndebono umu uzimba gombe yeya jokumuza ikibugejo umu simunyazi uona azimba uona uona teka bobo teke mesa akakua ogambo omukyala ntetekera esabuli emmese yange nga ku mukwano kwe kukuyitiridde n'emmese eyo omukwano kwe kukuyitiridde n'emmese emmese okikumisa abaana esabuli yo oyiterekera emmese simukwano kakati na wano kyebatadde ku ddobo era ebibanja okugabulira abantu ku bibanja woli n'obuyinza lwaki muto tisukula abo obikola goba bantu ku bibanja yani abagoba that's a question bobanga ekitongole kyonna nga ba polisi balemereddwa goba mpulira abakulembeze b'ebitongole bibigwa goba mpulira abambi ab'emitendekera gimu gina ki bajemu balemereddwa tula tebakyasobola naye polisi imu gyogamba tewali tekyali nolaba inanga bojja maasa nga kwera era akasinga etteeka bwe lyatete lyasengula munne bombuze kinanga lwaki olimba bakulimbisa nainanga olilooya mulamba bayogera batyo sentiment zekejini nanasola ziwaako ng'obujulizi mu mulimu ogwe gwe yasoma nkuwulira kale ndugu n'okibba ttaka akatwa kabatadde ku ssabo kakomya kusengula abantu bibanja gwe naawe kakusikirize aji kyenjagala okutunulako ekituufu abantu basengulwa mu bibanja Museveni tolooza nti anyigiriziddwa okuba nti wananchi akaaba nnyo kakati bwe kaali bajjeko yalibonookaaba otya nga ye kyayagala kiikiri ayagala kukaabako gwe kuba kumuyamba okufuna kiri buli lwenkaaba afaayo kunsirisa agamba mwana akaabanasirisa akaaba ayagala miranga kati ayagala miranga wemukaaba ennyo afune waayitira okinyinyudde tekibadde mu ntegeera yange eyo zibadde ndowooza nti afuddeyo nnyo ku miranga ayagala gisirike ekyo gimuko mukulekaana n'okubalaga munyiige mu byalo gyemuli nga mulaba ku tivi kakodyo kakugamba kasikirize n'abamemba ba paalamenti abaneewaayo okuba ebisasalala babakuba ebiiso boogera oluzungu olw'eddakiika ebbiri mpulira mayiro yeeri wa haaji mayiro landi mayiro landi yeriwa kyekifo ettaka lye wananyiri obwenkomeredde etwotaliko akwatako nga wenjagalidde wentundira wenjagalidde wenkolaki si weeka mateeka nyina n'obwananyini bwekyapa mayiro landi kati ate erina obwananyini yeretedde gavumenti yekizibu kuba mpulira tendabakigigireetera mwaka gw'19 mugumu nali nkyasomera kutambala nga wakyaliwo maulidi yaffe yalinga yamaanyi nnyo emmende ewa sekabaka Kalema naye navuga akagaali ne taata nitujja tuyitirawe namayumba ntuguka emmende nga ngenda kubaawo ku maulidi zenvuga akagaali ndaga ebutambala nayaddeyo ebulemeezi mpulira naye ku maulidi ekutwasangako omuvubuka omuseeka omutongo yaliwa myaka ng'asatu naye yagamba nti nze nasoma ilimu siyasa tinasomera byabufuzi
Nga kwa kati ya suma political science. Ile sigambe cha siasa. Cha Luwarabu. Cha ajina ni mulu Swahili. Mpotita. Cheje chipendi cha siasa. Nga mga mchipi. Chino enoleso ni yabi abufuzi. Mpotita. Nebi ya hini lukuburi na yagama. Mchincha abusa abusa motema kwa hake. Mchimuguanga munumuni ba mumu kwa hali kenda mburiyo. Mwem kwa tituwati. Nti abantu bonna basaba okufiirawo olw'obulemu oba bali mu maaso. Mpulira. Naye wano n'okebeca n'osimba olusuku ng'ojja lulirako emyaka etaano. N'osimba muwogo mpaka teyalinga wangugala. Emyaka etaano oli ku muwogo olya. Olwo ate ekikenzesa okusaba Katonda. Kiki? Mpulira. Ofuna? Nkufuna. N'olwekyo nno nga Mukama Katonda apadde omukisa okulembera eggwanga lino mu dakiika ettaano ezisooka nsooka kunoonya amagezi gananyaga nsi eno kisubira ontegedde dakiika ettaano ezisooka nsooka kunoonya sikuteesa nalikulaakulanya atya nakulaakulanya atya abantu naye kusooka kunoonya ettaka lino ndibba atya mangumangu ago yaliwo omwaka gwa kaaga mu gumu sheikh oyo nga yasoma mudasmina alimu siasa Olebio mufuzi, olebio mufuzi, mpolida. Kakani labani mbu, mbebazi, mbebazi kutinudia tulaba cha abantu mbwa kubanda kutimu, mshinyue chimu, tugeida kutambula tutia. Naa, yaso kukunonya, cha bagate takandi manyaga kukia. Mayo, obwana njini, chenchebu za mbongo. Ati webule etero mtu gamanti webufudeko. Aku, zina kukambi ya demuana wa. Eche tutoki nda mchibu za mungumi mwana. Mpolida. Awali kukule mbeze nga Museveni. Ne grupu ye. Bwebajia. Bwebali mkutawa nyogo ngo wa fwe. No mkwa ngo wa fwe. No kwe gata kwa fwe. No kwa gana gana kwa fwe. Mpolida. Mio nama tuwa ito kule taka fwe jeno mbuiza. Bago bachi. Bago bago na kutuwa lansi ya fwe. Mkutakende. Kiko chibagala. Baji kerenge na jizaba tepo kata mungeri emu ABCD Mweli wano, nema nyonyona Habari unge kutuli yu Nchi mkuno nyama kesa kana meja mkanda Gaba baga isi zamu mungati kanyi hindi Eee Okusoro kukula ebitumbe ebyo Nifala beti mihini ni miezebu wangwa Yaba abatu wenga tako Gamba wali waba mori bali eno omweno nga ogenda etoro musaza jiri mubende nabajite basaba mori naeba mulonde nabajibu nakasongora wali yu omutaka wayo mamuitanga na muyunju nabateka omu pia mamuita saba ruri kwa gamati mwezo kukwe sarako kubugana mpolida niba genda ebu gerere ono webu uri mamu itanga nyangoma owebu gerere ye ono nyangoma ori na muyonjo niba genda ebu vuma bajigame chibu vuma Blaki toba kubaganda mutekewo saba buma mpolira inabiulira ki gwe balenyu ne babawo ne bagenda esese saba sese baba gamba nti bobono nyatati kwa ya buganda byo ne mikolo jiba wano sese kakati akipo tugweko watu tulagawo ngadabe ili babino ne mpolira oko ne kona ne bitija ee kwa kabara jina ee la saa kwa kajia mara kakwari kabaruwa awa nikini saba luli awa nikini saba jana saba nyala na muli ya fukezo duwati baku meje sebiyo ya ebita jakubu samitale sato mpulida ee ya vijia kora kumulembe Museveni ee lalu wali kena wapu mbili jina ki gabisa anyeo gabisa anyeo mpulida hali Museveni ya hizo kuleko musika mpana na Omusika sebo Ezo kuleko omusika mfana na Mugambi Na tukuruvuli miyake nilana Mazima Nekaji mbete mara nyumba
Katonda ono Museveni si yalonda abakulembeze Katonda yabalonda. Kulembeze kwa Obote. Obote yalonda yaleta Museveni yamulonda. Kula chukulezi. Nibu mwleta. Aizo buta kuinkana. Mpulida. Nensi yoko kumutiku. Neba nebo neba alina bini. Kumutatu nulia. Abalaba nga abalaba abali yeri. Nensi abalaba abalaba abalaba. Abali kumuana umu saji. Abali yeri. Aba muli obu bi. Nili. Atenze. Zengena kaya na muhozi ngena kumena. Uwa militari. Nia abe gari kukiri. Nia abamulaba umuana. Ngaba wabaisiza mwuru kayu yeba jema mkuza kusipidi kusipidi mituwa nwana na mtu mwana mwungu siku yoro aliba bagenda kufira kuwa koporo abachiraba bali muli muli mwenyini beba inza na ukula vengiri omu anono jata tuuka kukiloko bi mpulida haji kutekete nsonge eno nzene njitekera bulungi kanchinaro wingi nchitwale ku Sam Mayanja. Dokita Sam Mayanja minister omuto state minister w'ebyettaka yakola ebisuubizo bino wammanga ng'alayira kitatiisibwatiisibwa kubanga mumawulire nagasoma kigambo ku kigambo bamugamba nti naye ebintu ebyo Sam Mayanja byogamba kuba ye yasuubiza ebisuubizo munaku z'ekikumi ezisooka mu baminisita agenda kuba ajewe okugoba abantu mu ttaka tekijja kuddamu kyokubiri buli muntu agenda mufunira ekyapa buli ayina ettaka ye kyagoba kukwe kufuna ekyapa yeebaza nnyo mukamaawo okubeera nga yamulonda kuba ye muntu omutuufu naye yali amubuuza ebibuuzo yali tekiniko amugaa naye ebintu ebyo byonna bazze babisuubiza lwaki bali tebasobola bituukako tolowooza nti amaanyi ga Buganda geerina gajja nawe kulembeza naga yitamanyi Buganda teriiwo just myth yakiyita myth mu luzungu just byakusumbuusa nakusamba sambala okugamba nti Buganda weeri eriwa mu mateeka Sam Mayanja ono ebigambo bibikakasa tiye solution ku kigambo kino era mu nnaku ekikumi ajja kuba wadde gavumenti obuyinza ku ttaka Haji Sam Mayanja alabika ali determined. Ndiye bintu bino byonna. Kwa ekyo yitaga okote nga akyali wunga ne muto we David Oito Jok wali yagati amagye ako gonna ge zituge zisindika akalemereddwa ye Museveni nga kamulemesezza nze kuno nze nje kugenda neketere akolereke alyoka avaeyo yadde wano mu commander post adumire nenga ni last offensive itegenda kuleka Museveni mu nsiko tugenda kumujjayo egende yerekingire akomawa komandinge era olunaku olwo helikopita zaali ezi zisatu ngeemu ebuuka ene saidi yebululi waggulu ngenda leva ewa Mukasa Muluuli ngenda leva ewa Masindi nga zisala ziti naye nga kyezinoonya kwe kunoonya wetuli era nga batulaba ne ziyita tulina ku miti emiwanvu ekizibu okuwulira naye embuyaga efuuwa naye muzeeyi yagamba kyembaako neemu gye mukuba mpulira bwe baabakomekereza nga bava ehoima zajja zasimba layini eva emabega yakobutaala eyo makati teyakabutaala tebali agiraba neekulembedde eyakabuki kakati amadoboozi bwe gakubiraawo nesoboka nekka ewakatwakalakanemukwata muntu bwekka nebebriefinga webabriefinze nalekanga abalesa abalatinze alinyenyo yaddeye Kampala ekeera awe oda ebintu bitandike emizinga gitukubenga giva ebuluuli gitukubenga giva ekiboka gitukubenga giva ematuvu emasindi tunadukira ludda wati mpulira batukwate nga byanyanja biweddeko mazzi mpulira naye ogenda okukakkana baba zaawe egenda kuwera ssaawa emu helikopita ebuuka baba ekikompola oba bomu yeyabikiramu enyonyi ku ttaka era yoyita ojoko baziikagu nametrolaziza ezitaasiriira mpulira okona nkufuna
kali eche kugambi uyu yibayanje ne yeye wasira ne nye mnyonyola na kusinga amanyo kusinga kwechi ye wasira ne yeti ya tonja musiko yalambula na wazinga ko na tuzinga ko mulinsonda mulinsonda batu wala vuku kakati nawe nwe wasire kubanga goma mayanjo mupangise mpulia uji ulabi fuchosi kakatona yetuwe siya po sijuki lako katona wea kuwa meeting na atu vanja yaa tumuobu suru kusije ya tuwa singa kajituwa ya jitu vanja kwa hali kami enti evi echanjini chochu wenye nicho woku biliko njizo kukulaga nga itale emaze okuwamba Ethiopia kusema tulo woku bili wolu bedo inia asatu mwe asatu oyu wakubi asatu mwe nana mwe itano ngejiri ya itale emaze okuwamba ekibuga Mogadishu le Emperor Haile Selassie agenze Bulaya njeru Romero yali mubuka wa miaka abiri mugumu ekitegeeza nti yali mutabaazi okukamala mpulira era yagamba nti kakati tumaze okutuuka wano naye ekyenkya tukirya Nairobi ate nga kati pulezidenti wa Italy bamuyitanga Mussolini abayimbi ne bamugyamu oluyimba kubanga amaze okukigamba kiguna omulembe Mussolini baguwanye omulembe okubeera Mussolini Mussolini era kutambula tusolina mpulira era bagamba nti Bungereza asoloza amagye naye Germani yali wagula mpulira kakati Mussolini ojo General Romero teyasobola kulinnya ku njegoyego zaki za kibuga Nairobi mpulira mpulira kakati nuno wakangaza bwati ng'okangaliza ku bibbe tujja kumukoyolera misimu misambo gyaffe egya Buganda gyaleeta Museveni nga tuwalampa ensozi zaagyo nga naffe bwe tugigamba kyabange mulabe muzzukulu wo gwe twaleeta wano yatwala ebintu by'abazzukulu mpulira tukulabe gwe mayanja gy'onoosigala amaanyi ago mukyagalina aki walikuwa ayakukubirako nagati gagenda ndaba inaku zino kali nga aganafuye hey. Buli azirika gwobika enda sibu hey. Abana natuuka kubiki so tikiri nti buli alwala yakwa mazima ne atakugambye ko nti omutwe gudumu mulaba bulabi nga asirisi waliwo ab'ekikutuku nakutuka nagwe nga talaalise nzabo babatunuulira Katonda gwe nensiga yekka olina obugumu mu Katonda kyekyo eyatuwa eggwanga Buganda ati Qur'an etugambye nti Mukama Katonda ali wamu n'abo abali asaamaanyizibwa amiina sibe bafe fe baana atandikira kalimbe kizibu Mukama Katonda oyo atalya nguzi waba ekigambo ekyo nga kiva mu ye mu kitabo ekitukuvu kale abali azaamanyizibwa ali wamu naffe nira gamba ti leka ali azaamanyi ali azaamanyi mute nankabbe naye bw'aliko ow'okunyaga awo balitandikira naye okumunyaga babitwale ekirungi tikwali tiwaliwo kigaali kijja kulugusa byalo byaffe tubisange nekyoli biyiseewo bigenze mu South Sudan anti aji tuyinza okusigala ku ttaka naye nga tuli basirivu anti kye nkugamba bafe tukolerera abaali twala Rhodesia ne North Rhodesia ne South Rhodesia ezabamu Zimbabwe Zambia be bazitwala kibwakere nkyere zikoba wakati kibiri mikono gya bananyinizo bananyinizo be bazirina yes bwe bobitwala etteeka lino olwodde kati lireetebwa mu paalamenti agi nti liteesebweko ku mailo aji kyetaagisa okuteesa ebintu bino mu paalamenti ate ekyobubbi bakiteesaako kyeŋŋamba batabani bange bano bamemba ba paalamenti mwajja mu kikemo temwalwanagana piribiribiri tubatulonde baba babalonze kati
omuyago obubi okusemba yokuba obukutiko gugu gutuse gutuse mutubulire mu bya 22 mukaga obulidira kitwaba kuuma nnyo nitukuuma obwananyiri bwaffe omukadde yakuwa akalulu n'akoota koota n'akusimbira layi ate awulire nti gwe wateeka etteeka erigaba ettakali mubatamanyi ye Museveni mukutaasa obadde ayagala kutaasa baana b'abantu ayise buyisa ddikuli nga yamini ekittaka ndiggyewo tateyisa bw'aba awuliranga ayagala nnyo okubayamba akole ddikuli kulagira kiragiro ekitaddibwamu nti nze mbataasiza lumu ttaka nditutte Museveni ndagidde bapala bakimujja kuba balamu lwaki akiyise eno lwaki akiyisa mumu yeyeye abola obunyazi bwe n'abubambika mpulira nga mwekyo mulimu kye tuyita Buganda tetwolwako ebintu byonna bye twakola mu ndagaano y'olwenda n'eddaka 5-5 eyo Buganda si Uganda bwe twatutesa ku ndagaano y'olwenda abebunyoro baalimu abecyoli baali tebaliyo eri naye baalimu abebusoga baalimu endagaano yakolebwa na baali olwo ntegedde ekigambo Buganda etatuolwako ngize bingi n'olwaleero ngize ekigambo Buganda etatuolwako endagaano zabazikolerawotandika bannayuganda webatandikira obukulembeze bwabwe kyekigambo kituyita Uganda kibeerewo yendagaano y'1962 yesemateeka oyo mpulira olwo ojja kulaba abaava egindi abaava egindi getugenda okukolaganira awamu nabo nga bagattibwa kutolabanga n'onomuzi mpulira olwo yatandika okubeera muffe mu 1962 mazima era bwe tuba tugenda kusalawo omusango ogwaba mu kkooti ya nsi yonna tuwaabanga tutandikira okuva ku 1894 mpaka 1962 bino ebikoleddwa ebyo byaba n'abaatuzinda mpulira abajja obuzi abazi balina entandikwa gye baali gwe genda wali ku paalamenti kaakati ekitebe kya Kampala KCCA ye yali legiko olwali olukiiko olukulu olwa Uganda wenda bakesisa wali akantu ako akayitamu representing ekibuga awo yali legiko weyaleetula ataleka 1985 kyoyagala okuntegeeza nti ne Buganda yatandika 1985 yaliwo emyaka nga 8 webale nyo mingi nyo kati nno mu kino ekyo kino ekyajja nga bateesa mwebali ebiri eri Museveni tagwanye kugenda kudda mabega tovuga tteeka ng'ate oliza ennyuma mpulira bagamba ti amateeka ago agaateekebwa edda tegaali feya tegaali mu bwenkanya mu nsomesa y'ekiyigirize oba mu njogera y'ekinyazi mu ntegeera yaabwe y'emirembe simanyi yakiyigiriza oba yakinyazi mala kuddayo kigiriki etteeka terino nayo mpulira tolisindika mabega ligenda forward tujja tuve ebyo byonna byewasanga mu ndagaano y'olwenda oyo Buganda mpulira kyemugasaako ye ng'owenkole yalaga ensalo za Buganda wezikoma n'okwawula nkole mpulira kyenkugasaako ng'owebunyolo yalaga ensalo za Buganda weziyita n'ebunyolo mpulira kyenkusagaako ng'ekyo yasala nosi eya kyolinerangu wezaali ziyita kubanga ekyajja 1912 mpulira wesinaaro nemadi zajja 1914 era nene bagiraga gwetolaba madi eri kuludi esalagana nakyoli ate nga wesinaaro eri eri bugwanjuba wakiira mpulira mu mwaka 1926 Karamoja ne bajja okwaganya ne tulukana eyo bwejja
ni shugira kakara mugi ya weli ulira teso bugisu sebei tororo haa kufusaba nyayi kusosu wakura yona ajaru enda mwesa mpulira ya Uganda egendo kutwega taku wanumukaga mwebili isa jakurege kwanga yega taku Uganda yega tiga taku yega taku ndaganu za pizabu kanda ndagano vazi sanga nkuli nkuli wakati atiku mtamosi njege kiri ayakari kutandike foundation ipio kuzibe nyumba aji mtuma kuwa mnyazi munu kufawa kuwa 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 mtuti kuwa mzali kuwa mzali nkuli ya mwana wati luku mbuto ni mbukuru kuwatu kwa amena Bible ni kwetu gamba sivi yangi mwana anechitawe Lucy ofana na msai mwava ni hati msai gwechi nyazi kunu kutusopedi kubange ndagano zona tisola kugamba nti zo waliro nze mugeze nyo okusinga abateke nteka teka yunajo nyonyode nzijenga ambi ya eteka terimala haji nzija kuchibuzo ekinadiri ekisembayo haji mbuza waliwo obwetaavu bw'etteeka lyettaka mu Uganda kyobuliwo ateteeka tuizo giteekawo nga tukayita akawaayiro akagamba kino nakino tukyongeremu wano tebaleeta tteeka lyakulongoosa kujjawo kukomya nkola ya mayo waliwo obwetaavu bw'etteeka ekikange ekyo nroza bwenali otempali kano bukaka bwa abantu kakati siroko tunuulire sibana kuba ekina banks zona zijjudde ebyapa byataka bya abantu mpulira bwona obijjayo banasooka kusasula banka oba gwogenda obisasulayo oba gwogenda obisasulayo amabanja nga basonyiibwe ebyapa obitwale mpulira poliisi amagye ebitebe bitudde ku ttaka eri byonna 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 byayagala byonna byo naye aji kyembuuza kakati oluvannyuma lw'ettaka lino okuba erya gavumenti ki ekiba kiddako kuba etteeka lyannemye okutegeera gavumenti bwe yeewa ettaka kanka kaŋŋenda ntya mu gavumenti newandisa kugombolola eryange ndifuna ntya bwe njagala okugula gavumenti yenguza yebananyini ate gavumenti bantu akakundi akati nikitegeeza mba ngenze gula ku ate oluhaira kegenda kubeerayo kubanga bwobanga ogenda egenda okuguza era ejja kuwa ekyapa nga kikati kya myaka ataano nkaaga okulaba ng'okulaakulanye ettaka bwe liraagaana nga tuli kujjako aye waliwo akantu kenaategeera nti kabeera ku kyapa nti Kabaka akwazisa ettaka akatandika mu ndagaano ya lwenda eitegeeza nti ettaka lyonna lineswa amalozi omutwalo gumu wakenda ttaka lya Kabaka ako kote bakasoma kubanga kabeerako ku byapa nti Kabaka akwazisa ki ettaka ettaka kino okuva ku mirembe gy'obutonde bagenda bakakyusa kyusa tibagala Buganda babijjako bagenda babikyusa mpulira ne babikisa abaana bano abato abaali badde bategeera ebintu ebyo obulungi nabo okusobola okwezimba nga bamanyi era kyobudola bo olina kuwandiikidde akantu kano nga nkawandiikira bannange bwetuwuliziganya mazima era bwetuli mu lutalo olwa olw'obugubiri bw'okugaayibwanga kigoonya bikigaaya akasolo nga ŋŋanyi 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 nga tekakyalina kyakugamba naye olwokuba bakatadde mu lubuto mpulira kagwerawo ddala naye fe abatajja kugaayibwa kuteekebwa mu lubuto kino kyokufa oba waliwo ki oba waliwo ki kyokufa kwagabe kulituuka nga ŋŋenda haji manyi okukyala eyo twalinayo omusajja abayitanga nsigalira nsigaliranga kibanji bamugezi ng'ayina essamba ly'ebikajjo
Ni waliwe chuma chini chigaye bikaajio. Ngapo katika yoka kakaajio katu. Ngagai na kukuunku muga supu. Supu kuruwe chigende na chuo muga gacha ya gara. Gacha ya gara. Echo kafu ramu akarodu. Bakanye muwala ki. Boji nyonyode. Utofu ndavye nga wakina tugaye anga ichube chigaye bikaajio. Yes. Ngachimu agala mu supu. Ate chia ye supu akoremu echina musanyula. Haji akagamba ako kekariwa. Kakati mkano, mila kenda wani ise wano. Nti kitaro, kubanga chenya miza, era chiku mensonyi, okulaba, chiku mensonyi, okulaba anga Muganda wafe, mchifu chokweba za Buganda. Oroku okukuma banafwe awamu fwenga baganda bona mwanga akasaze omusebini si yagalese ne chuka kumi okupa mwaka 1994 okutuka akaga mwe bilinga je myaka akaga monana mujuje kuleba za abayi gabo akola foundation ye nuji ke tukuganye tulete da awamu asa akati asala okukuba kalondo ku mutwe kuliza mumiaka kaga monana sote bade tusomeseganya mchifo cho kutwe mchifo cho kusomeseganya mchifo cho kutwe ba basa zeo kutwe mbu fififi kutusa anyao omanyimu abo batu tibio tutwe mbu fififi ye mayanja ye naba kova tu wako kusemisai jafwe misaiji ya bana mapewa chitafe majaji ya fe kula kukumba vya fe na ye obanga mzei mwati kwa asazeu ajukile mwenga mchenda mchenda na mwena ya yoke na kuchikambe chunga kama ni kari kwe tulia nukuse tuke na kami na kami omwana mamu itanga magara mkube nja ya lipisi kutuko kabisa mabu zei chivuzo mnishikolo abona chowa futukuba na futukube mu na yesa seri yuri okuba di kuwataka di onoga wano olijawa mbolida na wako waya mshiko merugwa mbina alabe uwe leo uchino sanga mkawa mzei natumia magala nkubeja na agama chichi wabudu swali za mbana mwoto chichi na agama chaba deke tagisa si oo ya gana tutupe musu kutuke tuluwa nile maso gama tuwe tuanunula tuwe baina kachile tensoji mpulida echuchia soji nyoksi gachena kuhisi zamu yei ee chuchiru changu kubanga chini mupu abato nabali wano na yei kutwana bembele yei uo okere ncha nchate baze elanchi manji timuruchiko mu NRC nenda kubanga mkubanga nipotiko komisa aba sirikali tu wabwa namba yaba meba ana meba nasi mchipa wa meba ankaba wafona chima yiti shiza kubula mchi mwana hii tulongose fe kitafo ya tuleke hili taka squamaros no eka zichinana ngatuli abana kome na babili ketutunda ate titugaba gweli unu ugaboli jeku wachi prodida ebintu ebyo ebyaleeta ensasage kinabudde kugamba muzeeyi be yalaba nga kiyinza okuyiwa olutalo abaganda bebatuddemu bebalwana ye ate oteekateeka okugabira ettaka lyabwe ye eri alowooza ajja n'eggwanga pya nga bw'olaba Mozambique bwe yali bwe balwanyisa Mozambique ne bagiyingizamu obukomunisiti egenda okugenda okugweyo yagenda okujja nga si Mozambique eri eyaliwo eno ndala Angola bwe zityo naye walolokuba twali tuwangadde n'obukulembeze bwaffe obwafuuka obw'ennono n'obuwangwa ngekyo kiyinza kumala nga tulabugamba ti omuntu ajja n'ebibiri kuwangula na kutukyusa ne tukisuula era aleka nga alagidde tebaddayo okwogera ku ttaka mu nkambi ne bwakigeza akakwatibwa mpulira ona abokera bati sikyaleero
yali mosiko yali aloza yagenda kujana gwanga pia pia agabenga bwayagala bomalo mmuwa kula mosiko nti fe toina jogenda dija jogenda gaba ekisirikire chakoma ndabanga atachivaku aya yeda gachikomesa okati ye mani maru emyako na wolofu yakwate teka lya Paulo ndiya kibobere mu Efeso bogenda mu Efeso mukuka mu Efeso na wolofu tuka kumutinga kuno gwago gwashiragala ngombiga kuteka ko kala ya kiragala olomwe agenda mu shuku nali nya ku rusanja ngachusa kala ngombiri kufa na ne sanja olafuse mu Galatia afu Nee na wolofu tabata fudde mpi achusa ki bara mpulira Nee bale bigati aji nze nteka teko okulowooza sira okukirowooza buli ne nteka teko okukirowoozaako tiwabanga yajja e Buganda n'asenga n'agulayo ne faamu Museveni gwe njogerako abantu ne bamwagala faamu ye yegindi neyegindi bwaba yatuuka ate teyafuuka mu Galatia ng'agenze mu Galatia kubanga enkola ya wano eya mayiro ey'obwannannyini naye yagirozaako n'afuuka nannyini ow'ettaka erimu wano simanyi oba limuluma okubanga yennyini lyo limuluma okukikakasa nti ettaka yaligula ku Baganda ttaka lya Kabaka ate Kabaka afuga akatundu kwe kati akabiraani nolwekyo nyina okusigala nga sedume ezeka olw'obuyinza bw'eggwanga bwange n'ebyobugagga byaffe tetukola bwetuti nateekawo ebirafu byange ku nsi ndyoke nsobozese nswaze nsonyiwaze ebyo byeyita ebyamaanyi amangi nja kutunuulira abaganda nti olw'okuba banafu kumbe kigambo kya katonda ye aliwo lwakuba abanyankole be baali ab'amaanyi simanyi ebinafu bye Katonda bye yateeka mu Buganda yabiteeka waswaza abo abeeyita abamanyi amangi gwatwale mpulira kutegedde yaani naye nze mukubira omulanga nga mukulu we mukadde waffe tusaasireko kuba kitaffe abaafa bamaama baffe abakazi baffe abaana baffe bakoddomi baffe bajjajjaffe bazzukulu baffe abaatobokera mu nsikaawo betasobola kusimira ntaana kubaziika kubanga abaapaala bwe bati n'enjala gye baagwa ali yabaddirira mpulira naye emiyu gy'abantu abo gikukumukiramu gwe oyagala kuwona nafamire yo banna bwetya abo bwakikaaki obwagala nga buli kabugaga kamwe napo gye mwajja n'olwanira otugyeko ebyapo tusigaleka tulimomboze haramu mpulira tikisoboka mu kaseera kaffe akavanyuma njagala okutuusa okusiiba kwange obutongole eri mukulu wange eri mukadde waffe gyonna genda olw'ebirowoozo bye yawadde n'amagezi ge yawadde His Excellency President kunkwata n'ennongoosa y'ettaka era yagambye obutalaga mwoyo mubi gwa bukyayi gwa bunyazi naawe oyina ettaka lingi e Buganda ne mwakole mpulira sooka naawe otwole ku ttaka eri oligabire ku bantu tuleke tutegeere obulumi bw'abantu nga bw'obutegeera mpulira naye gasoose kubutegeera osoose kutwala bintu by'abantu bannayuganda bannange omukulu oyo nga bwemulaba mukulu nnyo mu revolutioni yaffe ye yakulembera baffe Ssaabataka mu mwaka gw'ekinaana mu etaano nga tusemberedde okugwa mu nsiko mu kasiriikiriro ka ceasefire akaaliwo wakati wa NRC NRA ne ULRA kutwa mpulira kale nno yeyawerekera baffe Ssaabasajja Kabaka era akyanzijukirira mmanyi gwe nakwasa n'ebbaluwa eyeebaza Ssaabataka
okujja mu ddwaliro. Mpulira. Nti otonezezza emyoyo gyaffe. Abantu babadde beebuuza. Baffe ali ludda wa. Okakati ebibiina ebirwana bingi. Ne mu bbaluwa nakiteekamu nti oludda osalewo gyewa. Kyekyali abakakyasi. N'akitunuza wano kubanga abaakuba. Mpulira. Era eyamuwerekera nga babwe Bulemeezi. Ne basaza baba mukiana basaze Buddu. Era pulezidenti kati ayita Sendawula. Jirani Sendawula. Eyaliko minisita wa finance. N'amugamba nti genda otegeeze abantu bo abataka bo nti mukama waabwe nze mulina. Era bagenda okujja okumulaba abantu okumusisinkagana. Bonna nagenda waali. Mpulira. Bw'aba avuddemu ekigambo ekifaanagana ku bwekiti. Saali kakasiza nti mukadde wa His Excellency the President ayinza okibuuza obuusa amaaso ng'asazeewo okukozesa maanyi gaakifuba. Mpulira. Yes. Obubaka obwo bw'aba abufunye bumukwateko. Abutegeere, abuwulire. Aji njagala kusembayo na kino nga mmaliriza. Magezi kigotuwa tumalewo endooliita eno wabula etakwatwako bantu balina experience na kumanya kwanjawulo nga mmwe ffe tuyinza ogisambaliramu ereeta obuzibu magezi ki ag'enkizo agi gotaddewo okusobola okulanga ekintu kino amagezi gano Museveni alonda akakiiko katuule kasengejja ensonga ezo ezireeta obulemu mu ggwanga nga zisigama ku ttaka n'abalirina ayimuke awandiike ebbaluwa agiwandiikire Buganda ti njagala tutuule n'emmenge eronda ebyayo bijje bikawutalinga ekulaga naye nga talina kuyimukira mu bya bugagga bw'abantu talina kuyimukira mu bugagga bwa ggwanga olwo abanga atubira nkiraba n'oliita ezo tujja kufa tuzirekewo bazzukulu baffe bakwatagane bazzukulu bannaabo abali ebweru wa Buganda batinganire wano mpulira era oligenda okukeera enkya ng'abanyankole bwewayagala n'abannalwanda bafune enkizo mu ggwanga muno tebaliimu mpulira mpulira kizuka nteeseganya wabiwe nteeseganya n'okuleetera abaana agaabwa mpulira Mungu singako eggulu mpulira naku kikumi nti ajja kuba abimaliriza eggwanga netulizimbidde naku kikumi ye w'amaanyi asobola okutiderivalinga gye baali mugambye n'endoolito asooka akubira essimu ku Musa ku Falaawo kyowaye bwewakozesa amaanyi amaanyi n'obugagga Katonda bwe yakuwa yakomekereza afaanana atya Katonda ababeere mukyenjize mu ebyo baadi ne Falaawo gw'osembye naye gyo nalaba omukolo gw'okutwala akakalakwa ka Falaawo kajja ewamu nga bakatwala walala kale nawulira nti yakolimirwa nga taziikibwe mu nnyanja naye mu ttaka tabeereyo ali ku nsi naye nga yafadde paka ensiro erikomakkalizibwa nga Falaawo gye bali eyo neyanziza nywaki ku lwa bannange abadde basoma n'abayigira ku vidiyo eno katuleete okwebaza okw'enjawulo ntukubiriza buli atamanyi weyambise vidiyo eno oyige era tubasuubiza ebibuuzo byammwe tunaabikuŋŋaanyanga mbikolemu omulamu wa pulogulaamu Haji Gimuleetere Haji ekintu kya mmayiro kino n'anaddamu okukyogerako yamusaba naye nga tannayogera alabe vidiyo eno afune ebyokwogera kuba bangi nnyo be bawa omuzindaalo n'ayogera bimuluma nga ye nga tataddeewo okumanya nti yafunye okumanyisibwa kale ebyo byonna bigambo Haji byakwebaza twebale kutusomesa yenze kanga kapita ku lwa babadde eno okuyiga nga nze nkulembedde kiraasi ku desiki ey'omumaaso okukamera eno okubatuusaako bino mbasiibudde mweraba.